in the books not read stored, the hidden are facts, all are stored in books. Omukolo gw'okuza olunaku lw'ebyenjigiriza mu nsi yonna gutambulidde ku mulamwa ogw'okubiriza abantu bonna okwettanira amaterekero g'ebitabo aga gavumenti okwongera okugamyira eby'enjawulo. But also fortunately we have e-reading now. Instead of taking a physical book and the bulk and everything, you can actually read on your laptop, on your computer, on your tablet, on your phone and actually get the information that you need. Emikolo emikulu mu Kampala giteekeddwa ekisaawe kya KCCA ku City Hall nga gyetabyeko abakulira ebyensoma mu Kampala, abakulu b'amasomero ga KCCA ssaako n'abayizi. Akulira ebyenjigiriza mu Kampala Juliet Namuddu Nambi ategeeza nti omwana yandibadde atandika okusomesebwa ng'akyali mu lubuto lwa nnyina kubanga okuteekateeka omwana gye kutandikira. Kubanga omwana aba ali mu lubuto, maama bamukkiriza okusomera omwana we wadde ali mu lubuto. So kawuki erina okutandikirawo. Lw'omwana bw'azaalibwa, abazadde babasuubira okusomera omwana waabwe oyo. Ne bw'aba talina ky'ategeera, naye bw'abeera ng'alaba abazadde be nga bamusomera, oba olina ky'ozimba mwana wo. Yakulira okulondoola ebyenjigiriza mu Kampala Hajati Kofumu Muzata asabye bannakibuga okwettanira libulayi za KCCA kubanga okusoma ebitabo kwa bwereere. Directorate twongedde okuteeka ebitabo ebipya mu layiburali yaffe era nkoowoola abantu mwenna abali eyo mujje musomere ebitabo bino kuba byammwe. Library ya bwereere yaffe ya gavumenti jangu buzine identification yo otulo sabe kitabo kyonna kyoyagala osome bane mujje tusome twongere okumanya kwaffe tukulaakulane. Ku mukolo guno abakozi ba KCCA n'abasomesa abakugu bababuuzizza ebibuuzo eby'enjawulo nga n'abaami bakamudde akatuuyo n'ekigendererwa eky'okuggyayo omulamwa gw'olunaku. Can you spell the word orange? Double M-O R-H-A-G-E. You almost got it. Abayizi okuva amasomero ga KCCA boolesezza ebikolwa ku masomero ago omubadde okuzannya katemba n'okuyimba. Reading is the key to education. Drop everything and read. In our culture, reading is a taboo. We rely on rumors, ghosts. Here we say, why not read? You discover the facts. William Buyondo yakusakidde eggulu eno ku lw’Bukedde TV. Tugendagenda muwulira.